Kale ziri 12 omwezi ogwa September 2 abirimu ena amanya gange nze principal nkwaniriza mu program munyo kumacha enchaya lero tusubire nti bwakedde bulungi ali kumulimu gwo eyatuuseda tukwagaliza omukisa akyali mu ntambula tukwagaliza okutambula obulungi twagala okwebaza mwena ababeerako ku Soul TV okubaganya ebirowoozo ku nsonga ezibeerawo mu kiseera ekyo kyennyini abasindika obubaka namwe ne muteesa ku miramwa gye tubeera tuleese mwebale nnyo okulaba mwebale nnyo okugoberera nkujjukizaako nti tulina Salt Media app empya nyangu nnyo okukozesa ya bwereere ogenda ku Google App Store n'owanulayo Salt Media app nekikwanguyiza ogenda maaso n'okugoberera programs ez'enjawulo ku Salt TV w'oli wonna motoka ng'otambula olimu ofisi yo oba oli ewaka osobola okugoberera programu zona ng'oyita ku simu yo oyita ku laptop oyita ku tab oba iPad wona woli osobola okuba ng'otufuna butereevu nga okozesa Salt Media app empya twebaza nnyo bannaffe mwena abatulaba nga musinziira emitala w'amayanja oba katufuna mwebale kugoberera mwebale n'okutuzaamu amaanyi mu ngeri enjawulo twagala okuyozaayoza obukama bwa tooro olwaleero ye coronation ey'omulundi ogw'abiri mu mwenda nga bajjukira okutikirwa okwa omukama oyo kabamba iguru muyogeyoge abatooro mwena gye musinziira okutulaba n'obukama bonna neggwanga okutwaliza wamu weewaawo bwe kiba kisobose tujja kuba tufuna ripoti enyimpi nnyo okuva butereevu mu kibuga Fort Portal tutegere kiki ekigenda maaso erudda eyo ng'emikolo girabika okubanga gigenda maaso gyatandise dda mu mbeera eyo kale agangeze principal twagala okusaasira abafunye ebizibu olunaku olwaleero tukitegeddeko nti era tukimanyi nti yali minisita omubeezi owa ebya ebyokwerinda ne Veteran Affairs Honorable Sarah Mateke ajja kubanga aziikibwa olunaku olwaleero mu district y'ekisolo twagala okusaasira bafamiri ye tusaasire n'eggwanga lyonna okutwaliza wamu okuviirwako omukulembeze gwe boogeddeko nga abadde alwanirira nnyo abantu beewuwe alwanirira eggwanga lye era nga aweereza nga teyere taleseemu wadde nga afaayo nnyo okulaba nga ebintu bitambula bulungi tubasaasidde nnyo bannaffe tusanyukira nnyo abaafunye omukisa buli lwakuna tubeera one-on-one ne Salim Kiseka munnabyabufuzi okuva ebukomansimbi yatuuse dda mu studios tujja kuba twogera ku nsonga ez'enjawulo zino na ziri lwegulo twayogedde ku nsonga ya abasaze eddiiro okuva mu independents ababiri Honorable Abdu Katuntu ne Honorable Martin Ojala Mapenduzi okwesoga ekibiina kya NRM byabadde mu mpapula era tusobola okubikakasa mu mbeera eyo naye ekituufu kyo kiri nti akaddeke kukatuusa kukubeera bize mu by'obufuzi abantu basala abava eno badde eri Salim Kiseka buuza abalaba Salt abalaba Salt mwena bannayuganda balamusizaako nemebaza emirimu gye mukedde okakalabya ati mpozi n'okusaasira bannaffe ne boyogeddeko nti minisita aziikibwa leero n'abalala bangi mu ggwanga abatali baminisita abatoogeddwako nabo abatuvudde ku maaso naye Katonda basaasire tulagamba nti abawe ekiwumulo ekyolubeerera n'obulamu obutaggwawo mugula eyo gye balaze kubanga tetumanyi kiriyo then ate n'okusaasira nnyo abantu b'ebukomansimbi asembabule n'okwetulula eggwanga lyonna n'okubayozaayoza bafunye ebirungi mpozi n'amawulire waliwo ebinsanyusiza nange gye mbaddeeyo nyinabye nasanze ndinga nti Katonda bwatu bakola mbadde nsoma ku lupapula amawulire wano bagamba nti minisita bagambye muganda we yabadde mu kifo kye yajja okutuukiriza biri yabadde kwabadde kusaba kwabeeyo ate waliwo walimanyi neye Sembabule disitulikiti etuliraanye erimu omukulu Sekikubo olw'emiyaga saidi eno waliyo omwanyi naffe ali eno mu north waliyo omukyala aliye wanupu ne south waliyo south ne north north erimu sasi muserule then south eri erimu
omchala ali awanupu ate eri mu east west waliyo Anifa bangira na Kawoya minister kati ku district kuliko umane MP bangira na bamuita mere begumisa kati no agavude yoti deba yagame na yeka chintu chinyumye na yeka je bajja babiri kati ku member of parliament ono mchala umane member of parliament agira kubera mchala we ate webava wali wenyini omwami yabavayo ebino bibiri munsi jotabadde kulengeza bulengeza jotabadde okirina ko okirina mu buzibu si buzibu naye walwa bagedese ngero nti buli enchima lweri nyenye muti kati bintu bivudde uryo kiro tuligeza gera ko togera nti bino bintu byakweyagaliza boyagaliza walode ebimu ebyayogerwa mu Bible TV ebyomuzizo bomulabanga ekyomuzizo ekizikiriza nabbi Daniel kyayogera ko mu kitabo kino asomanga amanyanga kwakati wabanga omukyala abadde azenga yo member of parliament uba ne member of parliament nanyumirwa naawomerwa ogerwa n'omwami n'asindukirirwa nti nange wanange otuve wakati kati nzeyenze nze ndiwo yi kati bana yabatalaba ense batamaze kulaba kati twategedde kulaba nti sibuweereza wabula abantu abanoonya akasente wabyogera wiike era iba buliranga naye kati kirungi bitandise okuvaayo kuba olabanga omukyala gyali kiki kyogenda okubuulira abantu nti kati bawanga ate ebinnemye omwami wange yayinza obikola oyinza n'okusanga ne maka gaabwe nga tebateredde ebbonga ababiri naye kati baagala constituency yonna omwabeere maama twakirinako mu palamenti sebo mukama wange maama ne taata twakirinako mu palamenti nga honorable Salamu Musumba ali mu palamenti ne bawe Isaac Musumba naye ngaali mu palamenti naye kyavamu ekyo okuva leero Salamu Musumba n'omubuuza ebimutuuseeko tuyinza na kwagala bimanya agezezaako buli kyagezaako buli kyagezaako kw'abantu bamanya oluba mululu ogususe so kino tujja kyogerako ekyabantu okwogera nti oba muganda waffe abeere n'ekintu ekyokweyagalizanga mu ngeri eyo mu byobufuzi ziraga nti tebikyali byabufuzi bintu byakweyagaliza bweyagaliza kyogereko olumuntu kijye mu ddiiro abeere kisolo nalabye honorable Kwizera yavuddeyo mubaka w'ekisolo oyo aludde ennyo aluddeyo yavuddeyo naga nti bwekubanga kwekusaba kwaffe kuukuno ono weyavudde honorable Sarah Mateke tutekewera wa famili kugamba Kwizera ekifo kino tukikumira wa famili Kwizera sewunya nti yakubako mu parliament namala na dai Kwizera ayine ngeri giyaze ya ninga arudeyo nyonyo kati yeki kimuli muli munda alabira dale kisoro waka Ekyo kyo kimuli munda era n'obuuza honorable Kwizera nti owulira otya gwe wadde ovudde wagamba nange mutabanyi wange abeere kuba ekyo kimuli munda dduuka lye mwabadde abeera kati ayagala n'okiguza abantu abalala naye nga wakutte abantu abalala n'ojja ngaobabuuza n'ogenda ng'obuuza nti kino kyandisanye okukola bagambira ddala nedda bwe banga byabukulembeze naye banga byakweyagaliza olw'akasente akabaayo kuba ngu nagenda kubeera adimisitureta yasobola kubeera adimisitureta tasobola kubeera adimisitureta wa muganda naye bw'abeera mu mateeka oluusi ndowooza baagala adimisitureta abe nga addukanya estates ate addukanyizeemu ne constituency olabira ddala omululu n'ekintu ekitasobola kwogerwa ng'omuntu agambe nti famire ye omwami gundi Kiseka afudde mutabanyi we ye musika naye ataasikire n'abantu abalala bonna tulaba liyale nti ekirungi kyekyo nti nze nyumira gye okwogera ku kintu enkya nekibaawo okukweyagaliza bweyagaliza bandirese abantu ng'abantu bonna bakola kyebasobola okolako tolowooza nti bwera avuganya ono kanona amusaasire ayavuddeo talina gwatolowooza nti yavuganya yekka waliyo gweyavuganya naye kati saawa zino byandibadde byabukulembeze bantunde butunuzi manifesito yoli yali egamba ki yes munkole yandibadde ennungi ti n'obutonoona sente zamu wa musolo yali wakumeka ntono yali wakubiri ono yali wakusatu munkola nze nye ndowooza ntonobwabakyo nakyo tusobola okikola gwe bandiggyeyo lwaki tubeera nga buli kaseera MP oba babeera nga yes nga MP ng'avudde mu bulamu bw'ensi lwaki tuddamu okunona sente ennyingi ezo ne tuteekateeka by election biki byonna ebyo kubanga eyakwata ekyokubiri ngate wali naye atawo kyandivamu obulabe ndowooza ate bulabe buliwa katuyi ayinza okutta munne ng'amanyi nti bw'avaawo nze nzirawo singa mulimu ebintu byotayinza kwogerako oba bitwalekera Katonda nti okufa teeka mu ngeri yonna ebaddewo n'ekintu kyazze ne kibaawo
ayalonde bwa wali ne batamuteka butesi ne nyini ya jokuja mukalu ne government ya ntunuri de to musajjo ono bayafuna bulumunana ono gayafuna 15 wa maisao abali membavu oli atala bikako mumugira ku mutandika ti abajja skirono ebyofuzi si makaga mwe ebyofuzi si makaga fe ebyofuzi bya bantu bonna byandibadde nolo kwati kati byachuka nga bya sente busente abamba gaita na mabugo mukati bagenda mukubagiza kubagiza ina kila kone bukomansi no kibaddeo ne bukomansi yes chaliyo omuchalo no Veronica mwali kati buyaja ne bamukubagiza ne kati wamuyimiriza one on one no kama bakubagiza mukulemezo yo omwana mulenzi Mike Olanya Nene mamukubagiza Nene tude tugende tuogereje bava esawa zino bibakola iyo biebile bikola watu atawabo siwe bio bali mukola bintu byabo bilala bali nga bakubagiza kadi ze saba government ndikusinga ngokukola ekintu ngecho bibanga kibina kya bade kya DP oba kye NRM omukulembeze wa mwena avao mulo kwagala oli bamukubagize mukwatenga munsawo kubanga kibina kibane nsawo era kibane kitavu bakwatenga musente bazikubagiza abana babwe babazimbira mayumba babafunira bibagala babasomese okusinga ato basomeseza mufe ndimugende bantabo kubanga ono tumukubagiza nomukubagiza kufe ngane kusindiseyo twagala twagala muvuzi wa gali gwatolese muvuzi wa kigali wabanga bibine bigali bine bya bimanye byebiti ebyebiti karoko bana cyo kigali omuntu bagala muvuzi wa gali ngusindika we kiti kati bino biba bizibu kale Salim Kiseka munabya bufuzi okuva ebukomansimbi gwe tuli naye era gwe tutambula bwetutyo tusindikira obaka yogera ku obatese ku nsonga yona tusose kogera ku nteekateeka ngabo eri ngokusaba ate kuvuddeyo mu bantu b'ekisolo baganti ekifo kino mwandabadde mu kirekera famire ekifo kino ekyokuzaamu okujuza kuddamu okujuza omubaka wa parlamenti wewawo n'obwa minisita na bosebo n'ekifo kya minisita kyabaddemu nachubande bade bachiwa ekitunde kyekisoro ata ono bakoze bulungi boyogera nechifo kya badonja minister kati jagala ndabe president head of state ya London kati jagala ndabe wasoro kulondo mwana wa muganda asoro kuchikola lwacha tefe kizuba kituwa bwabaze bafa nga Olanya kalona msasire mutawanyi we yaja parliament lwachi wa mugamba to speak lwachi kizibu ekitasoboka bwabadira ate ekitasokera dala bwo kitusiba ko no kituwa gulacho mwana mu family mbugunda afiridwa gundi yabajja kugamba nze kino chimpe kifananye chovola bantu sana nyezanyo na begumisa nga begumisa nti bintu bya kulya kuleta bawe kulya mubuli oli na womero kati ya manya badamu vuga no muvuga yabade driver mambe kati ndoza bajja ku parliament na ala bembera kantini ndia jibali amu jibakwata mabaka passport zibaba wa ina gamu na allowance zinona ati azikwata kuanga driver we na mana gamba nedda ne kintu kino nange nsobola no gendo dire aban kubanga sina kugwagwaza abantu kino kintu kinene nnyo kubanga batugwagwaza bugwagwaza omuntu kugwagwaza tekitegeza kuvuma njalo omuntu akufula ogwagwaza omuntu akufula gwenga ataliwo gwoloze kisolo teri bantu njeba esemba bwe tewali bantu abayinzo kujja baga ntu imire mu kifo kino nolo kuba gwine ekintu kyomunda ntu inacho yagala okulya ntikanzije iriyale no ichonedda aganyi kale tujja kufuna endowoza zamwe ate omukulu ono omukenzi kati minister bamugede ko birungi byerere omukyala yasoko kuwerezanga minister mubenzi mu ministry ya agenda nga wabavubuka ekifo kati honorable Balam atyenyi kyalimu n'abaana so abadde mu circles ezobuweereza naye bagamba nti gye yava ne wabadde wano mu ministry ya defense mukyala abadde mukyala mukozi mukyala ali incorruptible alina integrity mukyala abadde akolera abantu be naye waabwe alabika alina bingi byakoze nawulidde boogera ku university boogera ku bintu bingi byakoze nekinzijukiza mwami Kiseka waliwo abantu abatuvudde ku maaso ne nga ebibogerwako birungi ate nga bwe waawo ogenda okwetegereza nga birungi nga honorable Olanya omugenzi yayogerwako birungi honorable nzijukira yali Bank of Uganda governor Mutebile doctor tumusime Mutebile
naye yayogerwako alonda nyakairima actually wabaddeyo ne okujukira nyakairima naye yayogerwako birungi nga musajja yali omulwanyi w'amaanyi musajja yafuba nnyo okulabanga konyi okufufugaza konyi ate nga ne mbuweereza nga musajja aweereza bulungi njagala endowooza yo bwana Kiseka abantu bano bakyalimu bangi ab'omutima ogwagala ensi yaabo babeera mu bifo ne bakolerera abantu nga tebeefaako bokka kuba ekifaananyi kati kye tulina nekyo badde osiiga ne wiiki ewedde nti abasinga abali mu bifo babeera beerowoozaako bokka abantu bano bakyalimu bangi bwe batyo lumu ensiri ento yagenda negere kuluma omuntu nga bezikola negeze kuluma kufuna ku musaayi kati omunaji boluyine bwe yakuba nakuba misi ensiri edduka ne ga maama waayo nagamba ngenze bulijjo ga abantu batutta nensi badde bankubira mu ngalo badde bakuba mu ngalo bajagadde bansiimye nyo ekikola kyenkoze kuba bwe nnumi oli ngenze kulaba bakuba mu ngalo ne nga basanyuse nyo maama ja tugende nawe tukole tutyo kati ensiri enkulu nemugamba mwana wange wonye bwonye ezengalo ezibadde bakuba bali bakutaggwe kakati ebintu ebimu byeba bagamba abafudde waliwo abamu abagamba nti kubakudaalira mufu fe waliwo ebintu bibiri mu nsi muno tetwogerera muntu afudde kibi oba kirungi kubanga ne bwona oyogera ekifaanana kitya takyakomawo naye nga bweri nkola y'abannansi era bannayuganda nti obanga ogenda okukola embaga abantu bangi nnyo bakusonderako nino omala obagamba nti munsondere sentensi mbe ennyumba teri azireeta kitegeeza nti abantu baagala nnyo ebyonoonese ekintu kyonna kyona kyona kibanga kiwedde nga kyonoonese erisanyu ly'abasinga kati okuwangulaku omuntu teri muntu n'omu akuterayo mukono nti otuke kuwanguza wabula mukugwako bantu bangi bakusikayo kati bwemala okugwa wansi ng'otuse wansi abantu abasinga awo simpazi wejira bambi naye akusudde yennyini ayogera bambi kakati omuntu bwamala okufa kitegeeza nti tokyasobola kukomawo kumuyimirirako wonna wobadde kati buli kirungi kyonna kyonna kikuteeka kuba tokyakomawo kiwulira gwafudde tekyakugasa waliwo ekitabo kye nasomako mu buli sula mwenda layini ndoza kumi nti buli kyolabanga kikolenga n'omukono gwo kikolanga n'omukono gwo omukono gwo kigwe kitukangako kikolanga n'amaanyi kuba magombe gyogenda teri kumanya teri magezi teri kuteesa yadde ekintu n'ekimu mu magombe gyetugenda kati abantu bamala okimanya omuntu yenna bw'afa bajjayo buli kirungi kyonna nga bategeera butereevu ntosobola kukomawo omuntu yenna n'amala yeekweka n'ava wano nadduka budusi nagamba nti nze nekwese noleka abantu boogere ne boogera ebirungi byona byona nokuba nobagamba nimbadde munjogerako birungi era mundeka embeere wano bakugobawo ku makya noleka totuulawo fe lwatwogera bwogeza tumanye ogenze kati abantu bano bonna bowuli aboogerako titugamba nti babi oba balungi wabula yenjogera eriwo mu nsi muno era nga bwekyatukwata nti bw'osanga omuntu afudde nokyama nobaku baneyiga kitalo nnyo ekiddako baga musibe mutya era ogenda okulaba baga bulungi naye nga obulungi buliwa munaaba afudde wabula wabuuza muli mutya kubanga ekyo kikwate ekiri mu era gyokulaba ewe ntufudde wano bwenaaba nfuluma njaga katugende naye nga ngenza omu era nazza omu naye katugende waliwo omulala gwe njogerako oyo mulimu ebyatukwata mu njogera ng'omuntu yandigaika ŋŋende naye nga tekifuluma agamba katugende kati nze okkulirizanga abafu ng'abalamu gye bala bakola ebirungi mutasobola kwogerako olw'okubanga mutyo bali nyisa waliwoliwo abantu abalungi ennyo nga tebalina mu gavumenti naye nga balungi nnyo ngaera bwaba ayimiridde awo mulungi era naye nga teri muntu asobola kujja ayogere nti mulungi kuba bwanaayogera mulungi ayinza okubaako ekintu kyo kyakusuuza kuba gwe onaayogera nti mulungi olowooza pulezidenti nga waali tamanyi ono mukulembeze asobola okukulembera eggwanga lino amanyi bulungi naye nga tisaa zino buli muntu avaawo ne bagenda bagamba wano waliwo omugenzi alonda kalonda musaasire nze yali mukwano gwange nyakairima nyakairima bamwogerera ebirungi byonna ngaolabira ddala neggwanga ayinza okuba nga asinga ne pulezidenti naye singa nyakairima yagamba bwa pulezidenti kankwatemu bwomumanyi nti nsobola okukola emisinde gyamugoba mizibu kubanga kino bakyogera kuba bamanyi tokyasobola kubako kyosobola kukola basiima ogenze teri muntu n'omu asiimibwa nga mulamu bantu batono nnyo buli nguudo wano zetulaba ng'ogyeko ezikolebwa ekifuba nti gundi azimbyeyo enyumba yinaatekako ndi Kiseka Road abasigale tibatekako batekako nga mumaze kugenda wali omugenzi Samusoni Kiseka abaali bamumanyi era abaaliwo mu biseera ebyo yayogeranga ebintu ne leero bakyabijjukira naye mu ngoba gye bagobamu yali south africa yafuna okufunyika simu tokomawo eno ekintu kigenze naye bwe yamala okufa nebaga tebasobola nakumuzaawo kati bwebanga yali tasobola kuddizibwawo kyekyamugobesa ku simu ekyo nakyo kiteeke mu mutwe abantu abamu ono bayimirira ngaobutafudde
Obutu wa fama mbaga manti mubinyo ni mamuja muno uliimba wani mamufuga muno nobu ntuwa ina vamukulamu. Wabula obote ati jeladu kide Zambia jiali. Tewali umu ndamu kiliza kuda wano. Ato mtu wa malo kufa kukolo. Ngabaga tufiridwa nyo mtu wa fe kumba wade wali. Ngabaga manti nyabula agendo lumbolo. So amini jiali newe malo kufa. Nenele minambo java joyo tigutu kwa dadana wano. Baya kwa tedi mtu nomu azibude Uganda maso. Nga amini weyakora. Amini ulichego mba na chitono. Yalave nyonyi na ajiletono. Na ite nzungu. Nakula kwa tidago baba hindi. Haba munga basa nyukwa mungere imo wenda. Nechisele chatu kangamazo kufa. Teri muntari damu kubeda ambu. Nga amini. Omuneba mungere. So yonkola yafe. E yonkola bukola. Nga yale roge la jigambi. Tinga. Budo tugenda kunyimbe. Abantuwa gamba. Mwasuze mutia. Ntiburunji. Nenga basuze mutia. Na yonkambe nchabantu abarunji mwebalimu. Wanu wali wabantu abarunji abenkunala bisosola nakumenya togamba nti onono ati waliona ababi ninga ababi abo bafa omanyi katonda nza nyumira uunzi kaunzi kanjagala kufuna report katonda bweyo katonda bweyalinga akola abantu yamanya yi yalamanyi namanya nti abantu bano tubamatira era mbatamatira bwabe ne kansirike siri baddamu kivula towaba wakatonda nagani chakudamu asirike kibine kirungi na asirike kibine kirungi kati fa abantu lemererwa omuntu timira kumulambo nti wone mulunyi nyo tandizibwa obanange naye na amala yesamula bwati na dengu emisine jibaduka bavao ali ne kifuto bakimuzamu oba bulimba Sol TV program munyo kumacha tuli 1-on-1 ne Salim Seka mnabya ufuzo kuvebo kwa Mansimbi Agange nze principal njagala kweyunga ku Moses Kajangu ali butelevu ali Karuzika Karuzika Palace lwe lubiri olwo mukama watoro oyo nyimba kabamba iguru awali emikolo ejoku ejempango kujukira kwekujukira amatikira agomulundo gwabiri mu mwenda agomukama watoro Moses Kajangu oli bulungi buza kubatula about bulide ebintu enteka teka ziri zitya ezempango Omulungi atulaba ku Salt TV Apollo Tusime ni nkoramucha mu studio na abagenya abo hostingere kiro kino today is a very important day here in Toro Kingdom as the king of Toro and the Batoro and all Ugandans joined to celebrate the 29th coronation for the king of Toro reigning in Toro Kingdom and we are right here at Karuzika Fort Portal City the tourism city Nkaikutuke ntuboleka kuiha ruwebajo no kikasaha zinu emikoro. This is the D-Day, the 29th anniversary of Toro Kingdom. Na hawechi Apollo tulahan Karuzika kandi nyemerire na abanyamirwa. Abanyamirwa bomukama wa Toro. Nyemerire na abanyamirwa nebatu gambira kiki. Kalicha ya Toro ni manyisaki. Obukama bwa Toro bukatandikade. Abakama baingaha bakabaho kurara ntiba nebalema. Kandi omukama Oyo nyimba Dr. Oyo nyimba kabamba iguru aikalire na aramura hakasozi Karuzika Tourism City obwire burungi ekikali kiro hano numurora abantu kubayija abagenyi bayingi there are very many dignitaries that are coming as the chief guest today is the deputy speaker of parliament esaha yone jakwa naika hano kandi tujja kuba tutandika no kusaba kandi ebintu byono okwa no bikora oyina kubanza kubikwasa mukama na habweki team ya Salt Media yone rehanu kurora ati ne bakyaho emikoreno na habweki kamanze mbazeho na abanyamiru abo mukama babanza batugambira habwaki bale hanu kandi habwaki bajoire nkai ku bajoire bat muri very smart banzo otugambira amabaragawe kandi kike kimukora mukama okay. Amabaragange ne banyita Kagoro Jovito kandi ndi chikwatu bacho mukama umtoro Tuinemirwa eitutamburaho kandi emirwa ejo bese nkuruitwe na abagurusi abo kama buno obusiwensi bwa Toro nubo bakatuiharaho obu obusonsoleko obundi mucho habwaki we are in this kingdom obukama bwaitu burungi ntubanza kusimba bwaitu agutamba asingire Karuziko mchikali kandi sazinu tarokin chone kisoku mukaho nicho tule banyamirwa tuinebikwatwa Biamani ebtwine tubyahwire biroho beitu mbija kwija hano mbibonoka mu mabonege kandi ntujja kuba tuli hano homusaha empango ekatoma ekiro chaizo saha mwenda pange kabanye toma kandi akaswa tukatanikira akaswa ako kabakemirwa agutamba no habandize empango akaswa haifaho
then you twarugira mpango hakaswa mpango mukama yagigura kandi yagamba ikirizibwe etome ekatoma kero cheyo samwenda ne tekavaire omukama takavaire okutugambira ansejo wetu obutulahanu nyomba mukondere okay webale webale mugurusi ikigambo kimucyoka habwa cyole hanu kandi ndo rujuri urverse amabara gange ni nye muhumuza Vincent no wenda hanu kugamba anti ndi mukumirizo uwo mukama nicyo nicyo twinaho mugurusi hanu muzeyi niyo kirayi hanu ubukama bwa toro no busa kubabaza mu bigambo bibiri rundi ikigambo kimwe yego njya kukwatira gena ubukama bwa toro buno amabara gange niyo ishingo machalis Ninduga binyangabu butaya bukatandika nakura nabwe nahatindi nabwe nimkoro hatinyowe hatinyowe ndumusaija mukorogi uwo mukama umukorogi uwo mukama umukorogi uwo mukama ikigamekire nyino mwana muto hano musigazi muto youth noye hurota kurorokira hano akikari cyo mukama kurana ino ja kuze imyaka 29 ukabo ine imyaka ingabo kano zago aba baraganga nyo singa peta ntandikire no bukama buno bwo wa dr oya nyimba ka pambi ku ndo mweganywa umulinzi wa mukama kale mwebale muno Apollo Tusime na entire team back to the studios at 10 exactly we shall be going live to make sure that we bring this function up to the end na habweki abantu mutekeo Salt TV na midi Salt Media app na bulichimchona tukujakora ntu mtubashyaho hano hachikali ha karuzika na habweki Apollo Tusime a hand over back the microphone as we go ahead to proceed with the ongoing programming and as soon we shall be coming back here at Karuzika to make sure that we broadcast live. I thank you Mr. Apollo, back to you. Thank you. We wale muno mwana wa toro kajiangu Moses abadde tusako ntekateka ngabo ezidi nga abatoro ne mikwano gyabwe bona betekateka okujaguza amatikira gumundo gwa 29 agomukama wa toro oyo Dr. Oyo Nyimba Kabamba Iguru kali tuline chiseka Salimu Studios manabia kufuzi tuogira kubiriwo na kukubaganye birozo kufuni ndoze zenja ulo nga bano batu sindiki dubaka webagamba katutuandikiri kubaka bagamba chiku bigenda maso good morning Mr. Apollo and Mr. Chiseka the fact is Ugandans should desist from the tendency of making parliament hereditary whereby each MP who passes on they want to bring the relative. This will enable even President Seven in the case he dies. Okay. The family member take over. Munkabira Daud Nsonzi from Mpiji. Tuyanze. Agamba nti enkola yandibanga sinunji. Eyo. Praise God. Apollo, I am Annette. Arsenal blood in Kamuli. Fewanu Mkamuli. Municipality. We are still crying. We lost our MP Watongola nebaleta mwalawe na ye kale byayongereza akwambirese na ye kale atujukiza kamuli na yusibo baleta mwalawa neka naiza nokuba kubaleta tana chakola lokwandi kati ye chinzo kutyo kuvayo ngatana chakola kale tujja kuba toyongera okutunula kubaka obwechikabwe kityo naye yugira kucha Abdu Katuntu ne bane ukubaganya ibirozo kubadde muteka eteka ligambo mwaka umwaka ugumu batandikira okusala kobere wa independent kobere wa kibina okusale diro tekwa kujanga mwaka gwe gubulayo tuingira akalulu mwaka gukyabuza emezi nge 3 ngamba okutuka mukasera akako kusala naye mubalangirido officially ngabo ibegase ku NRM nde walowe mbaga ndirabinyogena ku mikolo gy'embaga no sanga umuntu agantu guna wasiza kati munene mugena ku mbaga kati mugena kuyimirira ku mbaga anga imperekeze bana babo kati munaga ati yatabana ati aba bari bafumbirwa da kwanga bade yikarali myaka 10 kati nakwade kintu bani bade bagama tugera kukuza bufumbo obo kutukuza bufumbo wafe ne kali bakwe mbaga ante kintu akikwata lomu bachogera bogezi ndi katugenda ku mbaga ne bandige waliwo abatukuza bufumbo ati waliwo nabato abawasiwa kabine byabaka katuntu sibipia abatukuza bufumbo era cyo bavaga ndo kusale dilo kitegeza okutukuza bufumbo bo ne kibina cyo badokola nacyo mu kirunga katuntu abadde wa FDC yari mu PC na ingere FDC nagamba wano kuyingira wa beba mu kubatandika ku FDC FDC cyari ki
erachichi ziraganze bisubirimu ta asubira mwebyo bwo buno bufumbo buli munzikiza kugomanyi ekiresa church obafu ebizikito gamantu omuntu jangu akuwowe neba gero tuwo olusi katuina abana bafe twazala da teliko bawowaga muto already mbera bafumbo bafumbo kaluno katuntu yazina abana be kumbagaye kati muno mugamba aya musaja afumbidwa yakawasa nedda bana bana yabazala atya yatukuza butukuza bufumbo abade NRM obwedda bulijjo bantu banobo nabona benale muzijala nnyo abantu babulire nga mazima nti mwami katuntu bwe yabera mu parliament yali ku ludo lwa government era nawe bo buchiko obwali obubunonyereza obwamanyi ndozera kyale kyamanyi nnyi kyali kya Bank of Uganda probe niyo kuva bakandika gwo kuva parliament rwaji wudde ntibanonyeza ku kintu kino ani alale ku report yaye ani alanonyeza ku government najja yona gawa ndikino nchijeyo tasobola buli omana anonyani ani anonyani bino labagamba nti ebina byobufuzi biriwo group olunanyize onabadde bwenti abagenda ku mbaga bali bangi ni abagenda ku mbaga yinyinyinyinyi okula mbaga wali batono buli omu yagenda n'ebibye bibaite ebina byobufuzi so ebina byobufuzi nti group y'abantu abanonye sente ngaba maduka kati bino byo nene bibeerawo ne bijja ne bibeerawo nenga bakola ne government mu buterevu era ne government ekikola mu buterevu nti ekikola tekewe ebina byobufuzi okulaga mawanga ageebweru gitujja sente nti wafu waliyo demokrasia njagala nnyo abantu bano bategeere abawakanya President Museveni bakola naye baba boogera boogezi kuba omuntu yenna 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 botasobola kuwakana omuntu kuga ekibiina ekirungi walabyeko omuntu awakanya gavumenti nga ayogedde ekirungi gavumenti kyekola ayogera kibi bamulengere watudde kuba nayogera ekirungi abajogera gye bali bangi aliyitegeeza olina kwogera kibi bakulengere gy'oli naye naawe oba okola kogo mulimu Museveni alina okusasulira okubanga buli kyaleeta kikuba abuliza abazungu nti banna ekiki ekiri eno kumbe nga bebamu bennyini ebeerwanya era ze nabagamba nti bw'osanga omukyalo omufumbo ne bbaawe nga bali mu kiyungu bali mu kulwana gwe tonaaba mu ngalo kale ata emmere egenda kuvaawo baba tandise kati wano emmere eno eri wano eriwo obubeezi kulaga bulazi bali bazungu nti demokrasi waffe atambula bulungi naye abantu teriiyo kyovala mbuli abavubuka ababeereeyo abeegatta ku bibiina bino ebijja FDC mu kutandika kwa Uganda nti bagitandika niye omuntu agitandika yali Kiza Besigye naye nga batugambye nti yennyininyininyini yali dokita wa pulezidenti mu nsiko personal physician ekyo kintu kiraga nnyo olaba gwe dokita wo omwesigali mu kisenge n'ayingira kaloli yajja mwaze kuwakanya gavumenti omulala omugenzi eri yakategaya nava enenejye neegattamu nga yali kumpi muganda we ng'olese ebyomukwano bali mu buliri bumu kati muneye yagenze avuga nyona naawe nojja noyimiremu onavuga nyona era nojja noyimirira nawe uganda ono ali mukuvuga nyona ebina byobufuzi mu uganda enkola yabyo kyovalaba nti pulezidenti yasisitula ekigambo yali nga yuganda agamba nti bbanga bina atuka ebweruti walongati kukyawulira kibiina kyabyabufuzi ajja kuba zizaayo era kati bino ebintu byabakatuntu bakoma obukomi abavubuka bangi bazze mu position leka nabo bakole emirimu gyabwe bano baze kuwummula era tugenda kuyitawo bbanga ddene nga katuntu tali mu gavumenti bbanga tono nnyo olindo alabikiriddako ojja musanga ali mugavumenti okulanga ye minisita kubaze kuwummula kati abavubuka abalala bayingire balubongoyo abagende bakole politics bebyobufuzi kati zo omuntu ezanga nti gundi yasaze eddiiro okuvaawo yalazeewa gundi yabasaza gundi yabali n'abaana kale obubaka katubulabe era katubusome abasindika obubaka mugende maaso omulungi omuyise mulungi Kiseka Ssebo nsaba kumanya obubaka baka baffe asobola okwogera ku kulongoosa Kampala n'eddoboozi lye ng'owatoolo bwe yakoze eddoboozi lye okuyonja Fort Portal. Salongo Dumba Richard Kasese ali kubwera boda gobuuziza Kiseka ebya Ssaabasajja anabyanukula kale katulabe. Good morning. Agamba what hurts me about Ugandan politicians is that they become greedy and sell out when they are old. At the age when they should be examples. Shame on Katuntu and your type. Peter from Kamuli. Kamuli yakoze okusalawo okukwenga ye. Kati munange kale yendowooza yo Peter Kamuli tweyazayo tweyanzege kirungi nti naawe oli region ye mujoveyo. The problem with Uganda is in our leaders.
They think they are the only ones with the ability and brain to take Uganda forward. They should know Uganda is bigger than them and what they think. Alex in Masindi. Tuyanzanyo abalabi wafe, abali mitunde pe Masindi. Erude yona, nebu nyoro kutuali zawamu. Agamant, thanks Apollo. Na ne Mr. Kiseka kali mwebale kuweleza gwanga ekireso obuzibu mu gwanga lyaffe kwe kufuula obuweereza omulimu abantu tebakyafa kubanansi baweereza nganda zaabwe tebakyalina moyo gwa gwanga lyabwe nze Kasujja Isaac ekiwologoma ekira tubatumiddeko ab'ekiwologoma ekira n'ebitundu ebyetolodde e Kampala ewakiso ne Mukono n'awalala wonna abatulaba obaka tujja kuba tugusoma mpalampala tugenda maaso ono agamba nti moyo gwa gwanga yagwa mu bantu waliwo ekiseera moyo gwa gwanga bwe yaliwo wano mu bantu lwakuba osoose oyo naye nga waliwo ayasoose ayogedde nti Kabaka naavaayo nayogera ku nsonga ono yalumwa nnyo ekya Kampala okubanga engundo nfu ekibuga kijama kino yakibabuulira wano nti ebibuga by'eggwanga ebisinga ebirondebwamu bameeya abantu abasinga era ebibuga ebikuze tebaba na byabufuzi era bameeya b'ebibuga tebabeera byabufuzi era babagaggafugge mawanga gonna agakula bafuna omuntu nga mugaggafugge munnakitundu ekyo amanyi kyakola ddala asiwame ekiribwa ddala najja nakulembera ekibuga kw ekibuga ono yekuŋŋaanyizo erisingamu abantu abangi mu Uganda yonna abenzikiriza ab'ebyobufuzi abatali ffenna tuli Kampala mwebakolera bizinesi zaabo kati abantu abasinga bajja nebakoleramu politics waabo ono wa divide and rule bajja bakubaganya ekino mwebaba babalondera kati ffenna tusanga bannansi obuzibu obuyitirivu Kampala problemu ya wano yokka eri wano byabufuzi Really? Singa mulamu nnyo n'ebyabufuzi government mwereba kuleta kino bamala kiyisa kino bamala kireeta kino bamala kyogerera buli omu ali mukulwanira bulwanizi kifo kiri akiriko tuli mulemese ono wawulaku president yennyini n'agamba nti meya kwambala wamazi bikufuwabijegere era akacupa akalinga akantu kebajjamu amazi nibagafukumula dda gagwamu dda olabye waawo olutalo ne meya yennyini nti siwangudde kwa meya mpagudde Museveni otegere ekintu kyoli mukuleeta mu Kampala omulala ayimirire nti road meya ayinako abantu bebameka abanupu baliwa nibali saidi eri abalina ale mbaliwa bali saidi eno ebibuga tesobola kukula so ekibuga kya wano n'obukyafu bwona obukirimu obukyafu bwemulaba bwonna bwaleetebwa kubanga bannabyabufuzi bakulembera ekibuga naye siga si kyekyo tekyandibadde bwekityo wano waliwo ekizibu ekyagwa wano kuhamu yazimba paka yadi waliwo twayitanga mukasodde batemeranga endibota zengatto abantu bajjibwa omuliro dagaba kuba emirundi ngeena ogwamaanyi naye nga meeya okuvaayo agamba abantu abagee nti balina ekifo kyemulimu waliwo akyagala era ekifo kino bakitwala n'omuliro guno ogujjawula akigendero yagamba nga wano tewali muntu n'omu alizimbawo okujja ku nganze nvuddeo ekiro lwazibanga ng'endagaano baleeta kuba tuyinza kugamba nti haamu yazimbawo nga kesi sitemanyi haamu yazimbawo nga meeya tategedde naye yagamba teri kuzimbawo era munywere kati ng'omuliro lwe gwokya abantu ye ng'obula afuna ebyobufuzi kyekizibu kyaffe Kampala ebibuga byonna ebinene tebatekamu bintu bino ebyobufuzi ebiri mutonona ekibuga n'osanga buli kintu okuyisa sente zigenda okukola ebinnya ne lubeera olutalo oluyitirivu tulimukusaba sente ebintu ebisinga amawanga agakula kitezinatta abantu kasasiro bali mukusika muguwa onaziyisiza zifunirawa ko ezo sente zaali zayitana dda era buli omu yavangayo nga buli omu agamba blaminga muno minisita agamba ono ona agamba ono waliwo minisita wa Kampala era atosanga nebintu ebizibu wano wabiriwo meya minisita wa Kampala waliwo minisita wa wansi waliwo gundi waliwo waggulu byonna bali mukulwana ebyobufuzi ekigendere kinyusi kyennyini kibaali badde batuukako si kyebakola era sente zebakasasula abantu bano abali mu Kampala nyingi n'okusingiza ndiyo ndikasasula kati ebintu nga bino nti nze bwembitunuulira nti kabaka abadde alowooza nti Kabaka banaavaayo n'ayogera obaolyawo waliwo antibambi ne bwayogera nti ekintu nga kyayononeka ddogomu ne bakugamba nti kansa obulala inaku nnyo okufa kati omuntu ne bwojja n'oyogera n'ogamba banaayona abulala inaku nnya tozikendeezaako kati kyokola sirika busiriza okusinga okusasamaza abalala kati Kabaka ayimanyi tuluza nti Kabaka Ssaabasajja tamanyi Ssaabasajja ekibuka akimanyi nti ekimukono na Kampala byabufuzi sigati byali byabufuzi
edda chovola bantu kabaka edda nga government zinabira nti zabakwata ngeri mungeri jezibiramu nti wabirangawo nosanga abantu bali mukulima olugudo kibayita nga bulungi wansi nosanga abantu nchigereza ko ngeye Rwanda osanga abantu bakute pavers buno bwa mayinja na mayinja gebyazi bagenda bateka mu lugudo ne unako aluteka wundi unakulu mukaga te kutambula do mtu no mukaga minister toje itoisa omu toka iyo futugena kola lugudo runo sente tuzilina ne bakoye cho mutima gumu kubanga Rwanda ringe ine chibina chimu ringe ine government emu yule liye mtu ndavuga je wali bya bufuze tebiliwo chovola banga nebo chisangi sawazo tosho anakusanga ya dakavira kali saidi kali muntu akolera nsi muri mwari ne wano nze bwana chiteka baje gama tu DP ya chilese bwana chikola bendi kabaga nupu yefunamu kati gwa nupu gwa rwana ne gundi nafe tulange tuje kola nze walwa le mesa la bisa wano wa aha le mesa la bisa le mesa la bisa abantu be muri mukulemesa no kulabisa bo bali bulungi kati wano no bine bisasiro bilaba abagaga tubiri mbako atako bali bino na iyo ne babitwala ndete tubiri iyo actually mu makaga bagaga kasasiro tali iyo tali iyo bamunona bali kwa cha sasiro mitwala ebiri ne chitundu baje ne bamusunde nange muina ze kwesa sasiro ebiri chitundu baje bamunone ne batwala kasasiro nagenda bugo teka toza na musangao kwerawo ne batira nakavera wabulu ono muntu ali mukufuna chivundu kati yunata mulonzi e waffe jempitino jempitino kasubi side ze kasubi nganzi je wano kumulimo e bisasiro byeba byebayu wakonga kiteza yisi nubalero bichali ko kukubo bakuga patemina bibanga naba bino natwali bunze biliyao kubo bidwaza abantu kati esawa zino no malogenda wano kalkusebolo nula abantu abali mukuleta yetta kafe kororo tebili yo chogamba tusomola bino kati bidding zezimu batawanya sigine takachau gwada ekidulani gudo wechit sente jezili tokino zikola because ni bagira ziprinting atwa kulimba no muntu omulu wabula bali mukulwana kati singalabi ani atuguze taka mfunira wa njawula chi wefu DC wa NUP wena alemu yani olotalo wena agenda okugwa bali kwade ku munansi gwo mulonzi era nyamara ati banabya ufuzi gwe mwabalonda banabya ufuzi ne mwina mufetuli babano mkusasira nyoto ina kuba muntu wagundi Guri muntu wa Uganda, uri muntu wa Katonda, nebo ga faragu ninge chibuga chifa. Echibuga chikise byabufuzi byamwe. Good morning bana Polo. Politics is dynamic. It's not like a clan where you cannot change it. Politics achuka ne generation. Abo kwegata ku ruling party chikuru basobola okugattako etofali ku Uganda okusinga okubeera mukuwakanya buli ekijja. John Mary okuvika Wanda. Aina mu ensonga. Bano je babadde ebbanga lyonna nego gambye tulede babadde mu government tegeeza tebali tewali kyakyuse bali bazze batongoza butongoza obufumbo kalabala bandi zze bandi isewa kati ndoza tutegereganye one day a confused primary school kid was asked what should be done to Uganda and he answered Uganda should be closed indefinitely it's laughable but with all the we are in this country I think it should be closed forever Keith in Jinja onyize nyo Keith Egwanga tetusola di nedda tekwa kusigala nga litaa egwanga case didio dine gwanga tina na nyini dio dine gwanga lyo katonda tonde le sina gamanje bawa demo gende mujiri awatali na chigula tonyiganywa atwa kwa nyini dio bacho ensi yaffe erecho bora ntujagala nyo ne bitukeza wano so bapolo ya tusigala kutera kitafali exactly twogera tutere ne kitwala abantu muchachi ne kisaza abantu bulunaku ne kibuliza abali emimba ali kubuli abantu bano tubera twejukanya okubanga ensi bwe tuna kusirika busirisi tuina kuba tubiyogerako ate sayo yiro kujagala nojiraga pass wawe ino kuita bino yo ne biliwo bijituka kisera bigwa what honorable Katuntu and Mapenduzi decided let it be a good lesson to Ugandans most especially those who call themselves diehards and foot soldiers. This is Sembus Ivan from Karerwe. Agamba good morning Prince Apollo Ategezachi. Agamba kino kisomisa abalala nti ebyobufuzi tebiri kukufiira wonti nfiira kuono. Actually mulimu enjogere gamba nti politics. There is no Permanent enemy or permanent friend. Anti baba chikubulira dda. Bo bano bana bakulembeze. Tibabera moya do wadde okweroza ko ntibaine nja ukana. Wabula gwe bakozesa. Ogambye nti Katuntu abadde akiika. Ah, zina kugambye. Ndo aba atakiika. Gwali wa le report nemu ya leiseo. No lwa lero. Report zona zili mukusoma. Sinyo nyi kali mukusoma report. Ego tulinde ko neji. Ete kuba mu nkola. Omunyo ku macha nzero bo watone ekisasi. Gwanga lya fe lizimbidwa ku byobufuzi ebyobuchayi. Is it true? Cheshicham atanga chishiriwo bibateka mabantu. Lecho yogedde. Yes. Una gamba we na rembe kuli na gamba techija kuli. Una gamba togezana okola noyo oyo wanupu.
No one put a to Jacob and Nera. Zenari one member parliament, I will let you name Wagala knew. Even parliament government, to read the Museven of Akosage in the Chirunj, to read the Chita Chirunj, to not Chita Chivi about what to Wagar. We go together Sazako. Oh, my experiment together. Bible no Nedagaria Sirim, but Jerba from Africa about. Yeah, true. Never come in, so come against this. Omunafu Kachimenke, now to Kenvi, now to Badim who gets some Muluzung was it a guinea pigs. Yes, solo web against Sazako. Bosanga mu America eliyo abantu batali yashagulo bwa abantu abamu tubachimanya bungereze eliyo abantu batasora kusosola ya bali obubyenyo basura kungulu lwachi botugende eri na fe ne twadaptinga yaba warababo ntwaleta ne bakulira wano wano warabagaga soro kujeri omuntu boti bakiriza police ya otosa kujeri omuntu eri no muleta wano bachimanya nti chomulede sibuddu wobuluze mtu nanga bakola kati ebye binte bimu bisebimu abantu besano kumanya musu bizibu nyo era abana nti banansi Tuna Mule Guangalia Fe, Gatlinga Badi Food Day, you fuzzy, and you, Nitaban Kukuakos what? A Chamas Manani Choked, Chiranis went, Air from Zoom, as a man, but no Lida, Roger Lavavan, Mulkuchin, and see a fe, Zenesia, Dano, Nina Kech Tundu, Nyo, Nina Kuen Sulawembera, Nina Kech Sege Change, Nina Kumana Wange, Kuriko Muzukuru Wange, and in Sitigaza, Yang, Chavula and Muna Uganda. It has a Sitwa, the Edina System 7. Sizebesije nze kiseka Salim tata wange yalimpita ari yageno dimpita yalimpita mu Uganda eyo je njagala je ndandikirako toyinza kunjagaza chintu kirala ntize gwe kubakuni era nze nabesi ese food mugana case bambi situka tutambule tokiriza kutula tuyanza ni tuyanzege. Good morning Miss Prince. Good morning Prince Apollo, thanks for so much Mr. Kiseka oli mutufu nyo mu bigambo byo lesson from him ebyo bufuzi byononye kibuga Bionye Chibuga, but don't forget 4th October Nambole. Elemesa Ravisa Eono ye Kansala Chenyangi Miri Ewentinda Bida Bidi Mukaga. Kansala Miri Alavika Kasanja Mire Mire Kasaja or Yamtege Kasoga and Ravisa Uliza Mina Bajakula Kasana was Lemesa Ravisa. Lemesa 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 Mesa. I like what I miss Sarasa Gulacha Guru. You can't sell a miracle. Kale, you didn't change your Togenda Kunz come the Shaker Bidi, Banachseka, cancel messages in a zero SMS, whatever I say, SMS. I got my mother the Buedeza, Kuedeza, Simanyo, Amanya Gang, Zebia Mungum, Amos, Gambachi, Echo Chintu, Chintu, Nyochseka Chayo Gera. Ya gama nchitufu nyo chisika chayo gira bana Uganda mwete gereze eti mlimbi walimbi webio ufuzi buli omu yeno nyeza kasente achogene kaogo baka ita kaogo ina kuzino banu nya kaogo abali mbio ufuzi njakuba bana chisika mudashika zino otubudi de tusola tutio kuchusa embele eno unu nubachu ya gamba tisebo apolo webali kutesa kuleta Salimu Kiseka ayambye nyo abantu b'ebukomansimbi North era mwagaliza obwanguzi kuba MP bukomansimbi North oli bukomansimbi North
Nukumasi minos. Yulaba. Ndiyo kwati ya njegalizo buwanguzi. Ndiyo sina yugele chigambo chino ntinyingi de yofuzi. Rubacho ya. Agamba mti. Rubacho ya agamba mti ndiwa opposition. Na ye njegaliza chiseka uba MP. Kali. Chiyaruba. Chitu chiyagaliza munuru siye chiba. Na ye nkwagalizo buwanguzi. Mulichi ntu chumirimo jejakola. Mwanyi. Mulichi ntu mundu shakola. Niwa andaba muku bela member parliamenti. Na chuchi runji katunda iwa zibu. Wachiseka ngabato. Nangi wandaba mu. Waluo mtagama nangi nchituwala. Muni nyala katunda iwa. Akulabi emu. Wabala iwa atu. Uwa emu pi. Chiyaruba. Iye bale babanga watu balabi ne tuvude otutya wanuga na chiseka tetujja kogera bibi tureme kogera kubirungi tuinza kola tutya ensi fetu ino jitereza bananyini yo ensi teterezebwa muntu ngo muntu atasaba kutereza makago ngo tereza makago kwene mchalao bana basigadde baba sunzi basekerezi abajjo buzina basekerezi eliyo musekerezi abagamba abasaba government tuyambe abo bali kubyabo kasawulira omuntu wa government government tuyambe go nyini nyini go ino kuyamba kwane government neri mugamba namu abantu mtu yambe government teri want to eri government fetu kola government omuntu gwe government era government okuyimirirawo gwe ino kwata sente musawo yo government ojimiriza ensi zino zetu egomba ndizakula teri Biden wakwata musawo ye naje senate yazijana zo nabeza wa America aba America babezi zao ensi yao ngabawo musolo ngomusolo ukole ebi gwino kola ngensi we ino kola kati wano ali nebajagala nnyo boso kale bagamba nti America ku mutima chovula abagamba no gamba togenda yo omala kusasula send no kukirizo kusukulininga kuyingira yo kati fuwane wafe ayagala kujja Uganda ayakede ku macha aze yafunye da visa kubanga chitegeza nti fe munsi yafe ate fe tuduka tuderi bo badeno tuduka tuderi jiba tugoba tudero ensi go ino kujagala bono malo kujagala no kola iki kirungi Nemulirwa nawo banala bachokole kirungi neja ko pe kirungi okusanga ngensi eteredde ensi mula mejiteka ku 7 era kisanyu zanyo choyaruba oyo musajja choyaruba yo muntu atakwatagana naye na president mu 7 buli chali tagama nedda mu 7 ajize muleke kudire ensi jifula ya mu 7 mu 7 wa kinana mu mukaga wadibuga ma to date nene wo muwe miyaka 10 Uganda ja kusigalawo Uganda yali wano mu 18 kinana mu miyaka 5 18 ejja kubeerawo ngatabana na kuzalibwa bonna bwe tugira eja kubeerawo abajiita mbajiisemu bakabaka bajiisemu bakoze bajiisemu ensege no kusigalawo so mukusigalawo kwensi tukole ebirungi nabala batulabireko ngatwagala ensi yaffe ne tulemekola bya bufuzi ngatuona ona ensi yaffe kutuyimirira ate kutemo muti so abatulaba mwena mwebale abatulabye then ate nabatubuzi zako naba wagidde bitesu bituleta namwe abateseza mwebale nyo bitulabye ne tulabye kwa yuri abatayisemu ngeri emu bendala Katunda wankumi nilaba wei chimusinga okwanga. Kali, aganga nze principle. Neba zanya wabadeko, mwina, abasini tso waka, abatisiza production team mwina. Musigareko kuba bwemvako bwenti, sports updates ya dako bajatubuli. Late Uganda zakaani, muza AFCON 2025, qualifiers, nebi dalabwe bitio, ibizebu ngeleza ziri kweziri ku weekend, mpira kwejiri, sigala ko Jeffrey Mugerwa, neabiri chitaka bajakoba kuongira yo. Program endale nyingi zija, tuva kusol TV, Katubagali zomukisa gwa mkama tugende tukole tulide tubiyogere byobufuzi byo wetuogerera tubihingiride dalabira biri mukaga ali wano mubere bulungi mkama bakume mwera